الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المصطفى محمد بن عبد الله أبا القاسم صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في القرآن العظيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بنفسي وتقوى الله عز وجل. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. abarungi ab'ebitiibwa abakkiriza, ebbanga lyonna tetuleka kumutenda mutonzi waffe Allah yeyekka atendebwa n'amatendo amajjuvu agataliimu bukendeevu bwonna. Mulajanira musaba assa okusaasira kwe n'emirembe ku w'ekitiibwa omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Nkuutira omwoyo gwange n'egyammwe okubanga tutya ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abalungi ab'ebitiibwa, leero tetugenda kuwanvuya nnyo nga tufundikira ensonga esooka mu nsonga 10 ezijja omuntu mu busiraamu, ala wahiya shiriki, nga tugifundikira. Tetugenda kuwanvuya nnyo audio eno. Mbatuusaako amawulire ag'essanyu nti buli omu saba Allah amusobozese emisomo gyaffe gigenda kuyimiriramuko ebbanga lyesimanyi naye nga liyinza otuuka mu mwezi emisomo gy'ebintu 10. Olw'ensonga tugenda mu bibuuzo nga ddaawa gyentwala, tugenda mu bibuuzo. Naye mu pepa ya akida ya la ilaha illa Allah n'ebintu 10 ebijja omuntu mu busiraamu, groups ezibadde zisharinga emisomo gino zigenda kufuna ku pepa eno ba group ba admin ba groups ezo. Pepa eno bagiwe abayizi baabwe, buli omu agikole. Ansa ajja kuzijjuza aziteeke mu inbox ya group admin we oba oyo avunaanyizibwa ku misomo gino
ojja kufuna okumakingibwa bo pepa yo giteekako erinnya lyo biidhinillahi taala tujja kugorora era otuukibweko report nebyewafunye mu kibuuzo ekyo nno kikuyambeko okwebala nga nnyini ggulu nansi tannakubala. Muganda wange omulungi, ebibuuzo bino tetubikola lwakuba nti twagala bakaluubiriza nakuba nti kubula okwabudde. Twagala bwagazi kukonfaminga nti ddala abaddu betusomesa basomesa babifaako bagenda kuwona ebizibu ebyolekedde oyo yenna alituuka mu maaso g'owekitiibwa Allah nga bino byetusomesezza tabirina. Wabanga waliwo akabulaabulamu nakyo kituwa obudde okutereeza ako akabulaabulamu bannange tutuuke mu maaso ga Allah nga tawhidi yali 100% ng'ali perfect. Hello? Hello? Eastern side. Yeah, go direct. No, go direct. Yeah. Same floor. Anti ab'ebitiibwa mulabika mwakitegeerako nti mu maaso g'omulungi Allah tewali agenda kuyingira jjana ng'alituuka n'obusiraamu nga buli 99 tagenda kujja kigere kye mu muliro ow'obusiraamu nga buli 99 kyentegeeza nga tawhidi yali 99 ye tawhidi. If you want onno oli seeka oli maamuma oli mwazinyi oli imaamu kyonna kyoli tawhidi ateekeddwa okutuuka mu maaso g'ekitiibwa Allah ng'ali 100%. Iyife abatali bannabbi iye wallah tawhidi mu maaso ga Allah oteekeddwa okutuuka naye ng'ali 100%. Obukkiriza alijja n'ettaano wakuyingira ejjana ndi mumativu nkyogera sikankana nga wenjogera kubukkiriza ntegeeza emirimu enkola y'emirimu n'okwedibaga mu mazambi agamu n'okugwa mu mazambi agamu ndi mumativu wenti wemba nkitegeeza mba sitegeeza obukkiriza buli obwa tawhidi wemba nkyogera so nti alijja n'obukkiriza obwo bwentegeeza aliyingira ejjana ne bwalijja n'ettaano ne bwalijja n'ekkumi ne bwalijja kisinziira era ekyo nabbi waffe yakitukakasa nti tetwenkana mu madaala ga imaani. Waliwo abaddu nga Allah yabawa obukkiriza basinza nnyo batya nnyo Allah ekyo tewotwenkana buli omu Allah mutya lulwe era tusinga ekitiibwa mu ffe y'oyo afaayo okutya Allah. Kakati obwo obukkiriza buli omu alijja n'ekitono buli omu agenda kuyingira ejjana okusinziira ku ddaala ly'obukkiriza bwe yalina mu maaso g'ekitiibwa Allah. Naye wallahi tawhidi oyo yayawula eggoye wakati w'abantu b'omu muliro n'ejjana. Ayawula eggoye ono tawhidi ye yayawula wakati w'abantu b'omu muliro n'ejjana nga nno si baakugu zanyiramu nti lunaku lumu saawa emu sekendi sinedda eitha khalidina fiha abadi. Kati ate baina alfajiru walmu'min wakati w'abonoonefu n'abakkiriza omwonoonefu yoyo yeedibaga mu mazambi ag'enjawulo naye ng'alimu akatya Allah nga tawhidi mutereevu temulimu kubuusabuusa mu tawhidi ye tawhidi we 100% temulimu lumbe luganda nga tawhidi we 100% temulimu bigali biri wansi wa bitanda nga tawhidi we temulimu kyoya kya namunungu mu kamooli nga tawhidi we temulimu nkejjeze yateeka mu mulyango nti
obulwadde bwamulangira buleme kuyingira mu nnyumba eyo nga tawhidi we temuliimu ekifundukwa kye baamukuwasanga bamusumika okwabya olumbe lwa kojjaawo oba kitaawo oba nnyina nga tawhidi ye mujjuvu naye nga musajja yeedibaga mu byonoone eby'enjawulo nga faajiyo mwonoonefu faasiq n'asaala waayenda n'asaala wakore oyo waakuyingira omuliro wakuyingira omuliro naye wakugufuluma ayingira ejjana wakugufuluma ayingira ejjana ebbanga lyamala ng'ekikolwa kye yakola tekirimu ebyo ebijja omuntu mu busiraamu ng'ekikolwa kye yakola tekirimu ebyo ebitta enzikiriza y'omusiraamu teyasindika kammesegi konna kagamba nti Merry Christmas ne bwawa yawandiika just XMAS Merry Christmas nga yakawandiika mu short form ng'ako teyakawandiikako kuba ako koolaba katta enzikiriza y'omuntu ako koolaba kalimu nno leeta mmeka nnya zokka XMA Merry Christmas waliwo omuddu gwe nalaba ku Facebook namala ne mutegeeza iziti yakiwandiika atya happy what happy anniversary oba azini nga akulisa abatali basiraamu oba ebikujjuko mbwe oba yakiwandiika atya naye yali ategeeza nti abatali basiraamu muyogeeyoge okutuuka mu bikujjuko bya Christmas subhanallah Abdallah Sulaiman gwayozayoza abalabe ba Allah fa bakwasibwa obuvunaanyizibwa bw'okusinza Allah bannange eno yembeera omusiraamu gy'atayina kutiiririra mu Allah we ku tawhidi baganda bange eno embeera omuddu tayina kutiiririra mu Allah we ku tawhidi basiraamu mubeere strong eri eddiini yammwe we are proud to be a Muslim Katikkiro Mayiga nga wali proud okubeera omuganda omusajja omuganda naawe n'oyogera nga weemotyamotya ku kabaka nga weemotyamotya ku kabaka ndowooza mubiwulira abatera following speeches za Katikkiro Mayiga wallahi omusiraamu weemotyamotya otya ku ddiini yo anti seeka obusiraamu bwe bwatuyigiriza okukuuma omuliraano n'okuyisa obulungi omuliraano kaakati neiba wange si musiraamu nze sirina ngeri gye mugamba mbusibya Krisimansi kaakati Fatima mbwatyo bambi ogamba atali musiraamu mbwe obusiraamu bwatugaana okwetaba mu bikujjuko bya Krisimansi bwatyo enkeera nga Krisimansi bamuyita maama Sumayya munnange jangu tuwaate baleese enkota z'amatooke obwana bwa Ibrahimu bwe busala enkoko buli wali obwana bwe anti neiba waabwe si musiraamu bwe busala enkoko subhanallah ye yawaate emmere gye bagenda okulya nga basanyuka Allah lwazadde omwana la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah bannange buli woowulira nti ekikujjuko kya musingi gwa bukafiiri beera mwegendereza oyinza obutabusulamu beera mwegendereza okubyetabamu w'obyetabiramu oyinza obutabusulamu bano Balema Namakula Baharuna mu birwo bawulira balanga okuyimba kwabwe kuli haramu tewaliwo okubuusabuusa kwonna naye wallahi okuyimba ku lunaku lwa Krisimansi nga bayimba okusanyusa lwe bazaaza Allah kyayitirira okubeera obwa haramu nga kisobola okubaviirako okufiirwa eddiini yaabwe bawulira balanga
bannange nserema namakula mujje tugende tukuza amazaalibwa g'omwana wa Katonda ekyo nno we bakifulumya nga bakuba akalango we batyo wallahi akyogedde mu bayimbi abo tasula mu busiraamu. Wabaawo omusiraamu yenna gwe kase n'aseerera olulimi nga talina ngeri gy'ayinza kidistroyinga n'aseerera olulimi olw'ensi gy'awangaaliramu yaabwe nti yabakwafu naga bannange we mubiza mu luzungu muba myagala obbibuzaabuza. Ekigambo kino Merry Christmas mu Luganda kivuunulwa kitya? Amazaalibwa amaki amarungi agaani ag'omwana wa Katonda. Bannange oli ne bw'atabaseeka wamma kaakati oyo obusiraamu abusulamu. Essuula etegeerwa n'omusiraamu atannaba eyakasula mu busiraamu ewiiki emu. Omusiraamu ow'emyaka 15 ow'emyaka 5 yafulumya ekigambo nti Merry Christmas. Omusiraamu awezezza mu busiraamu emyaka 5 iyo omusange ng'ali mu bikujjuko bya Christmas ng'ate yasuubula obuti buno obwafaaza Christmas yaleesagana agamuli abakafiiri ge batunda mbu olw'okuba kati bizinensi eriko nze ndi mutembeeyi kati ekigwawo nze kyentunda. Gwasoma awezezza mu busiraamu emyaka egyo nga n'essuula yesura mwaze teekako mbwe eyo ssuula yange. Allahu akbar oba wakayingira swala Allahu akbar waraddali amin qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Tekuva ku lulimi. Naye ate nga bakulengera nga gwali mu bikujjuko bya Christmas. So nti akhil karim obwonoonefu obutaalimu kusukka nsalo ziyingira mu bukafiiri omwonoonefu oyo Allah waakumujja mu muliro amuyingiza ejjana. Nabbi waffe yatugamba nti wa atta omuddu ne bwali bayakola ebyonoono ebijjuza ensi Allah mu baali bayagadde ne naatuuka ne tawhiidi nga kye kigambo la ilaha illa Allah nga wallahi kituufu Allah agenda kumusisinkana n'ebirungi nga byenkanange obwonoonefu buno bwe yakola. Man laakiyani biqurabil ardi khati'ata la yushriku bihi shay'a lakaitahu bimithli magfira. N'oyo alinsisinkana n'ebyonoono ebijjuza ensi nga teyangattako kintu kyonna ngenda kumusisinkana n'ebifaanana obungi nga kusonyiwa. Baganda bange obubenje bwa shiriki nga we tubumenye ani ayina embavu ani ayina embavu ddala atali lwede kufa nga bamusala kafi ku kafi bamukuba emiggo bamusibire nalufeenya bamuggyemu enjala bamutuuze ku bwereere buloka naye ng'asigala akyali n'ekigambo la ilaha illa Allah. Wallahi tewaliiwo ttokya yonna mukafiiri gy'atuusa ku musiraamu egenda kubatuukako egenda kutuuka koota ya ttokya ya Allah egenda okutuuka ku yenna yatuuka mu maaso ga Allah nga yamugattako ekintu kyonna. Ani atali lwede kufa bwavu eyalabye ku bubenje bwa shiriki bwe twalabye? Ani atali lwede kufa bwavu atuuke mu maaso ga Allah nga teyamugattako?
mukazi ki eyawulidde ku misomo gyaffe atali mwetegefu kufanga talina musajja naye aleme kunaaba kyogo ky'omuntu omukulu yejjeko ebisiraani alabika alina ebisiraani abasajja tebamulaba kagenda naaba ekyogo mukyala ki atali mwetegefu kufanga talina musajja famire ki etali netegefu kufanga talina mwana etuuke mu maaso ga Allah nga basiraamu entegeera y'abaatukulembera ku tawhidi yali nti tawhidi first al akida awwala enzikiriza yekulembera ebbanga lyonna ebirala byonna bigoberera imaamu waabyo ya tawhidi byo biri mabega kiki kitegeeza ekintu ekyo kitegeeza nti ebisigadde byonna tewaliiwo kisobola kutuuka koota ya buzito kutuuka tawhidi tewaliiwo kisobola kusuuza mukyala musiraamu nzikiriza ye agenda akafuwalire Allah aliise omusajja sekoteka mu buli kyamugamba akotekenga bukotesi mutu nedda bannange bino byonna tebiina valu eri mukyala musiraamu wategedde baawo naagenda kuwasa mukyala wakubiri nakankana omukyala omukkiriza ayina tawhidi agamba bugambi nti hasbi allahu wa ni'mal wakil ammalira Allah ku buli kimu olaba omukyala omukkiriza kyayogedde tayogera bikankana nagamba tagenda kumuleeta okujja konze nga tebanza sifa taggwe nga saabuuka luweera okujjako nga nze saabuuka luweera oba sifa taggwe kangendeko ewaffe wallahi sigenda fumba naye nkulayira wallahi ya Mungu alayira ayogera Allah ngeno besi yeje emisingi kwe yesigamidde bukafi era watyo natindigga olugendo nagenda ewaabwe nagenda eyo mu buyumba gye baserekebwa amasubi mutuulamu mpewo za kika n'abakowoola bajjajja mwe abampa omusajja ono Allahu akbar osobola bisanga ku mukyala eyategedde shiriki kyeki obubenje obwolekedde omuntu eyagatta ku Allah ate ng'obwo bwe twayogeddeko omusanvu bwebwo bwokka obutono bwe tumanyi naye tebuli musanvu bwokka Seeka Abubakari Serunkuuma abusomesezza obubenje buna Muhammad Kuraishi Mazinga asomesezza obubenje buna nsomesezza obubenje musanvu naye nga niwe tukoma ku bubenje buna bwokka Seeka wange Mazinga bw'abadde asomesa Seeka wange Abubakari Serunkuuma bw'abadde asomesa wallahi bumala bumazi omusiraamu yenna Allah gwe yawa ku magezi agategeera agamala okutegeera nti wallahi ne bwe ndiba nfa bwavu oba nfa bunaku kanzikirize nfe nesigenda kugatta ku Allah tewaliwo yategedde bubenje buno atayiri mulwadde kugumiikiriza bulwadde bwonna Allah bw'aleeta naye nga tagenze mu ssabo munnanga Abdallah olumba olukulumanga Luganda olumba olukuluma Luganda luno olumbe Luganda asiika obulamu tassa mukono enjogera y'abashiriku mwetegefu agumiikirize n'obulwadde bwonna Allah bwe yamugezesa nabwo naye tagenda kugatta ku Allah bannange baddu ba Allah baganda bange bannyinaze tewaliiwo bulabe tewaliiwo kabenje tewaliiwo buzibu omuddu bwafuna mu dduniya muno
ng'omuddu obuzibu bw'agenda okufuna ng'afudde yagatta ku Allah n'ekintu ekirala kyonna ekinene. Tewaliiwo muddu buzibu bwonna bw'afuna nga muddu buzibu kusinga buzibu bw'afuna ng'afudde yeeyita musiraamu naye nga yagatta ku Allah n'ekintu kyonna, Allah n'amuwanduukulula mu kabinja k'abasiraamu, ye n'edduniya n'esigala ng'emuyita musiraamu. Abaatukulembera baategeera ensonga eno. Wallahi baategeera ensonga eno. Lukumaani olumbe lwali lumutwala mu biraamo byayalaba byatalina kubuusa maaso, kyeyalina okusibirira omwana butava ku tawhiidi. Yamuyita n'amugamba nti ya bunayya, owange mutabani, sajja mukulu asemberedde okufa. Teyamulambira byabagagga, ffe bye tufa. Obwana bwange mbule sentya ye bannange. Obwana bwange mbulekeddaani, ndeka nkolerera obwana bwange. Bo kye baafangayo abaana babaleke ku tawhiidi. Yamugamba ekintu kimu nti la tushiriku billahi shay'a, togattanga ku Allah ekintu kyonna. We yamukowoola kye yamulambira. Yakubu ne Ibrahim. Yakubu we yali alwadde, obulwadde bwamuluma, yayita abaana be. Aya eri mu surati Bakara. Wekitiibwa Allah yagamba nti wawaswa Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Abange baana baffe, Allah tusiimidde eddiini, naye kye babagamba okufa tekubatuukangako okuggyako nga muli basiraamu. Okufa baana baffe tekubatuukangako okuggyako nga muli basiraamu. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub okufa we kwasemberera. Am kuntum shuhadaakum idh hadara Yaqubu al-maut, okufa we kwasemberera Ibrahim. Idh kala libanihi, yagamba abaana be, ma ta'buduna min ba'di, baana bange mugenda kusinza ki oluvannyuma lwange. Bannange, ani yali atidde ku shiriki? Ani yali atidde abaana b'akabenje akoolekera omuntu yenna agatta ku Allah n'ayita abaana nga kyababuulirira nti bannange, singa Allah abanzigye mu nsi, baana bange mugenda kusigala ku ddiini ki? Mwe ffe ab'omulembe guno kye tukola. Bannange, baana bange, nze mbaweeredde.
mulaba nesibyobuge nyambadde biki mbaweeredde temuyina we mugenda kubeera nga temusomye baana mmwe gwe kamada nkulabe fujjo lyotandise toyagala kusoma naye nze kyensobola bakoleranga muzadde wammwe kusoma ngenda obbawa ngenda kwesiba enkutu ngenda kwesiba obukete mbasomese kyensobola obbawa enensi tewakyali egyo gye bujja ate mmwe noffe kaleko naye mmwe omulembe gwammwe tewali agenda kusobola kubeera mu nsi eno nga tasomye tewali agenda kusobola kubeera mu nsi oyo nno shiriki bannange oyo shiriki okubeera n'obwesige nti tewali asobola kubeera na successful oba kubeera na bright future mu duniya muno okujjako ng'asomye oyo shiriki akyesigamirako nti ddala kituufu edduniya eno tesobola kubeeramu atasomye n'abeera bulungi abeera mukafiri ow'ekikolo fennaawe enzikiriza weefiira bye tubeera n'abaana baffe bye tubalaamira obulimba obuli mu mitima gyaffe bwankukunala eno osanga omuzadde nno nga ali mu muzikiti atudde darusu eseeka asomesa alhamdulillah emisomo negijja n'adawulodinga nayo omusajja oyo asomesa tawhidi imazinga asomesa tawhidi abdulwahabu asomesa shiriki nabeerawo nga omwana aliriddawa naye nno nga amazima agamanyi omwana aliriddawa namuteekawo kawempe muzirimu ng'akimanyi kawempe muzirimu gye yateeka omwana essomero abaana beebikkirira naye teriiyo busiraamu omwana aliddawo ali kibuli naye ng'akimanyi teriiyo busiraamu omwana waliriddawo manye uno akyali muto ali wano kugundi namuteekawo ku sapolo kale nkolerawo mu tawuni ate wano emmotoka enyamba n'apalapalanya atyo naye mu holiday ndeeta omuwalimu n'abasomesa omusomesa omuwalimu abamala nabo bbanga ki mwezi gumu gwe bawummula muliraana n'agira ekituufu mmwe kyemuli mu mitima gyammwe ekiri mu mitima gyaffe Allah akimanyi nti bino byonna tubyogera wano seeka n'asomesa n'osiriikirira n'obanga imaanyi ejjudde noga naye wallahi tugenda kufa abaana tugenda bwe naye naawe okimanyi nti looyo akufaananira bulungi okusinga seeka dokita w'edduniya akufaananira bulungi okusinga omuwalimu bintu ebyo bikuba dokita obuli w'omulaba mu gganduula n'esseeka ng'atudde ku kituuti n'ekkanzu eryawo weetyo olaba nga dokita wa waggulu nnyo kale naawe n'olwana omwana w'abeera dokita ne bw'aba nga talina kyafunye omwana wange kasita ne bw'aba nga asaara ekituufu twagala abaana baffe babeere n'edduniya naye enkomerero tetugifuddeeko nnyo bannange si ye yali enkola y'abaatukulembera tufeeyo ku tawhidi bannange tuggale emiryango gyonna egya shiriki tuggale emiryango gyonna egya shiriki tuggale emiryango gyonna egya shiriki obwo obubenje sisuubirayo bwe tulabye obwa shiriki sisuubirayo abulabye ayinza kuddayo kwemoolera ku shiriki wadde okusembereza abaana b'eshiriki mbasuubira obutatiiririra Allah mu sizoni eno gye tugenzeemu abakaafu mwe bagenda okukawaŋŋamulira nti nnyini nsi yakeera mu nsi muno n'ateekamu omwana sisuubirayo musiraamu kutagalira ku ddiini ye sikisuubira omusiraamu owannamaddala twali ku King Fahd omusiraamu najja nga atagala n'enkota y'ettooke mu bbuutu n'enkoko nemugamba ate bino nga muneeseeka mukimanyi nti obusiraamu tebutukkiza kati oba mbikole ntya banne neebaza Allah naye tubeere strong eri eddiini yaffe naye okwatuula ebubwatuza ekigambo ng'okigamba mmwe kike mulirwana ku lwa Allah wammwe kike mulikola ku lwa Allah wammwe ogamba neibawo olw'okuba nti munnange zino z'ensalosalo eyandagira okubayisa obulungi ye Allah bino sibibaga nti obaffe banneiba bange bonna bakimanyi
nti nze ndi neighbor waabwe naye yaŋŋamba okubayisa obulungi ye Allah enkolagana yange nabo agifuga ye Allah era bakimanyi bulungi nti neighbor Christmas tetukwatagana n'abaana abasomera ewange buli konna aketa sinna abange naye abasomera ewange baana baba neighbor mulimu ababatali basiraamu tebasala nkoko ya muntu yenna atali musiraamu ku lunaku lwa Christmas ku lunaku lwa Easter ekyo bonna bakimanyi ku kyalo nennoloza tuwangaala tuli balabe tuli baamikwano ate mmwe ekyewuunyisa ku yidi beewange be bafumba be bajja ne bawaata tugende tuwaatireko seeka ne bajja naye nga bakimanyi bulungi nti nze siina kakwate na Christmas tebasobola weereza wadde omunwe gwaki naye ti tebenkera nti bannange yakulagira okuyisa obulungi abaneiba bano Allah tewaliwo gwe tuyisa bulungi nti ffe tumwagala nedda buli kye tukola tukikola lwa Allah waffe nze nnyabo maama wange muwe ekitiibwa mwagala nnyo naye akimanyi nti ebyo byonna eyabindagira Allah nze nabuuzanga maama nga nfukamidde nga simubuuza nga nyimiridde nga mubuuza nfukamidde naye namugaa nti maama abamanyi b'obusiraamu ke baayisiza fatwenu ebyokufukamira naye bakojja waliwo baana basajja bakulu baani bamubuuza bo bafukamidde naye nze namuga maama munaani awo Allah ayinza okuba ekyo takyetaaga buli we tulitereeza akiida omuzadde tagenda kukozesa nsobi ogenda mmanya omuzadde ono naye okumugondera mateeka ga Allah mwana wange oganye okujja bannange tawhidi buli wanywera tewaliiwo kiyinza kurandulula kusuula mu shiriki tewaliiwo obubenje obwo bwe tunaabunyweza ne tubuteeka mu bifuba byaffe tugenda kutegeera nti ddala tulina okukolerera ejjana etagenda kuyingirwamu mukafiiri ng'omukafiiri yoyo yenna yagatta ku Allah n'ekintu kyonna n'akifiirako abaana baffe tubanyweze ku tawhidi oluvannyuma ffe lw'okunywera abaana baffe tubanyweze ku tawhidi tubataasa ebintu byonna ebiyinza obbabuza okubajja kuki ku tawhidi leka bbawa nnyo budde leka bbawangaaza nnyo n'abakafiiri atwale bumeme laavu yaabwe emementula omutima gwe alekeraawo okuddamu okuwa obusiraamu ekitiibwa kyabwo ekifuba kye kiyingiremu okwaniriza obukafiiri n'abakafiiri nga gwe yamuggulira emiryango egyo anti ebbanga lyonna alimana n'abantu ba mu kigo ebbanga lyonna awangaala na mikwano gye abali ku St. Mary's Peter Henry baani bakafe baani bawangaala nabo oyo ogenda kumugjamu otya virus ebemuyingidde mu mutima ab'ebitiibwa okuwona kwaffe kuli mu kuggala miryango gya shiriki na kusiba oba kufuru nendoza kyekisinga osiba ennyo nyoonya ekintu ekisinga osiba ennyo kyoba osibisa omutima gwo osibeko tawhid omunywereze mu mutima gwo nga wowulira ekigambo ekyo al-aqid nti kifundukwa ekyanywezebwa ekifundukwa kyasibwa ne kinywezebwa ekyakida tekikutulwa sibe ekifundukwa kya akida mu mutima gwo la tushiriku billahi shay'a togatta ku Allah n'ekintu kyonna so nti oluvannyuma lw'omusomo guno tugenda twala akabanga nga tetuufuna misomo tujja kuddamu tutandika n'ensonga ey'okubiri ejja omuntu mu busiraamu tugenda tandika ebibuuzo byaffe
ennaku z'omwezi zigenda kubeera 25 biidhinillahi taala. Then mujja bifuna mu groups endala naddala ekyala ilaha illallah ekikwatagana ku tawhid n'ekya shiriki kyeki. Buli group ejja kifunako mukikole bijja tutuukako tubimakinge insha allahu taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.